omulabi wange omulungi wa B24 TV webale kubeeranga nate weekumidde ku mukutu webale kubeeranga nate buli ddakiika totuvaako mikwano gyaffe aba Pepsi nammwe mbeebaza olw'okututambuzanga bulijjo ne tuva eri ne tudda eno ne tuva eri ne tudda eno ne tusobola okubeera nga tusaka abantu amawulire ag'enjawulo nga ffe bakasaguzi aba B24 TV mukola ky'amaanyi nno mukwano okwagalira ddala pulogulaamu yaffe eno mikwano gyaffe aba DFCU nanyongera kutegeeza nti batugamba nti enkola yaabwe ya e-banking nkola nnungi nnyo n'olwekyo genda wonna awali ettabi erya DFCU bank osobole okubeera nga nate bakunyonnyola n'okutegeeza ebiba bitambulidde ddala bulungi nnyo mwana muwala akimalira mwebale nnyo emirimu gy'okola saako ne bakwasaguzi bange bonna abalala abasobola okubeera nga batutuusaako munnange amawulire gaffe okuva mu bunyomero obw'enjawulo kampeyini zifuuse kampeyini naye ne ngambo wange nze wadde kampeyini gye ziri kasooka egira nnemerako mu baperformazi bange mpolampola era nga mu studios onaku olwaleero ngenda kubeera nga nate mpayawayaamu katono nnyo infact nze nakyadde nze natambudde ne ŋŋinda ne ŋŋamba nti kanveeko mu studios ŋŋendeko ebweru era nga bakasaguzi bwe tukola tusobole okubeera nga nate tubaako n'emikwano gyaffe gye twogeramu najo mpolampola so nga bulijjo njagala nnyo okutegeeza nkino olunaku olwaleero kyaza kwange ndi ne mukwano gwange agira kubeera ng'ababuzaako era ayogereko ne gye tuli tusobole okubeera ng'ebitubitambulira ddala bulungi nnyo maladdaatisana akaseera kakasana obolaba ng'abantu beeweweeza akaseera ka coronavirus tutambula n'amazzi tukwasaganya ate abarasita baŋŋamba temunywanywa temulyalya bya kkalakkala biki ebyo n'olwekyo ndooza amazzi gabakolera nnyo Okay, I'm going to studios and no mimi one. But we're sorry. Baganda Bangi, Abalaba B24 TV. Unwamita Lasta Shari, Uganda. Ira, Ubogins of YouTube, Facebook, Lasta Shari, Uganda, Ubunda Babulungi. Nikone mukwano gwange haziwano tunyumyanyumyamu tuwayawayamu ogezi ale naawe onyiridde leka naawe it's long time kuva ku ndiri ebalaye korona oli mubi COVID-19 oli mubi kubanga abarasita bange benaani badde ndaba ku bivulu kati wuno mbasaggula busagguzi kunoonya wa gye tutambulira biri bitya rasita shalu bitambula stede nkubadde nti nobadde ebyokuyiga bingi ngeri embeera ya coronavirus nze nkuyita kuyiga lwa nsonga nti katonda talina kintu kyaleeta kiri buli katonda kyaleeta kibaamu okunyigirizibwa naye nga tetusobola kuyiga nga tutuyise mukugezesebwa mu mbeera zonna eziba zizze so ekirwadde kino kizze ate mukama katonda n'aleeta ekyengera ky'emmere nkubadde nti n'abantu babadde baavu nnyonnyonnyo naye ate ng'emmere miwendo giri wansi mu mbeera emu kale oyasobola okubaako kayiye akatono ate n'okugaba kubadde kungi kubanga omugagga azze wansi n'omwavu kyogamba katonda yandibanga yaleeta kigambo kyakugaba kuba abantu babadde baafuukira ddala bakodo ebintu bino era n'omulabi alieyo ebintu bino katonda yayagala se omwavu n'omugagga badde ku levo y'emu okudda ku levo y'emu omuntu abadde alieyo ng'agamba nti nze ndi kino ndi kino ekya coronavirus kikuyigiriza nti omuntu wakulinaanya okubi ku kiseera ekyo gwebadde okolaki okulwanaganaye mulabe engeri gyemuyita mu mbeera saidi eyo naddala ey'abayimbi kubanga sijja olwakadde tuba na katono naye mpulira nti nno muzze muyambibwa abarasita baabayambako ng'abarasita ate era n'abayimbi muyambiddwa ng'abayimbi naddala mu kaseera kano aka covid naye ate mpulira ani atuyambye azi jeno balamu jeno tone senti jja zisina kyenalindabyegeto president sina kyenalindabye oba oli wala sina kyenalindabye oli wala n'omulyo mbeera maki ndi mu Hollywood ya Uganda ndi mu groups nyingi ez'abayimbi sina kyenalindabye nze ng'omuntu wabula kyemmanyi nti nze nga ajja management kyoba nze music wange management yange ja management lwaki ja management katonda yanfranka ja no ja omulasita aba katonda ja management katonda yankwasaganye era nekembadde nfuna mu
COVID hivyo na katonda wewa ya kwasa ganya kwa dungu kwasa ganya a group zoli mweza wa imbi zezi sako ubi chichi kubanga ndabi obu unga buba wa fama iteba madina baba sanzo wano kustwitsi ni baba wa kubi baba wa chidia chichi okubeda nga mwate machindi okulina nile nyanya sikulida mpulida vuna badiba ite yokutuka mubi febi lala muna angeno ebintu vino kubilaba Nobera, wait to the Vida band in which single plate of the movie to be no. Go away, Galiza. Into the Naviva, when I go away, Galiza, go away, Tachi, what was it? As you tell me, I didn't know what was to now hold more. I tell Munorajum soon. So Katinyakuga, man, didn't know where Galiza. To be bad dinner to be leader. To be getting a Bantu bangi twalina masimu g'abantu nga somu ng'abantu gundi gyogerwe ti bwekaba nti akantu akaluwe kali kantu kaffe k'abayimbi k'abayimbi ekitegeera so nesitage nanyo mu bintu ebyo oluusi n'okutuuka okwezo azokaabira mu zikamera nno ningamba kankume respect yange nina profile yange egyenzinga gwe wuliro otya nga president obanga waliwo omuntu yenna avuddeyo n'akwata omusimbi oguli awo n'abuyiwa mu bamu ku ba performers nadala bakulembeze bamwe naye ate n'oba nga tekukutuuseko si gwe wekka wabula n'abantu bonna ne wavaawo n'abantu abalala ne bagamba nakukaming asabe ssente ekintu How do you feel? Mbulira bubi of course naye aziranga bw'omanya embeera nti okweyagaliza kyenjja kuddayo okukweyagaliza yeah. Abantu bangi batunuulidde ekyo ekiriwo leero ne batatunuulira kukiriddawo nsobi nyingi azizize zikolebwa abayimbi babaddewo bangi naye gulabawo gulupu y'ekibiina kyawo ky'omuyimbi nti ono omuyimbi alina abayimbi babano beyaleeta bamuliira basagale kusayini abasayininga waliwo abya omuyimbi akoze ekintu ekyo kakitegeeza kweyagaliza azi buli kamu munnange kumbeera eyo kati batuyita abayimbi wabula tubeera abayimbi nga tugenze ku zisho nga tukamiri amanyo nitubasookerawo mu mbeera eyo kuba twaira mu mbeera eyo naye nga ate naffe era gye tubeera abantu baffe abatuwagira tubayina kuba kusobola okuba haazi alhamdulillah allah yanyamba omwaka oguwedde 21st December nakola ekivulo kya mjali successful la papapa kibuyawo round about bala bali bagiyita dabani ne nkola ekivulo kya nekibeera kyali kya corporate nyira wansala nnyo obutabaawo bantu bajjawo obuvunaanyizibwa abantu beseeta wanze ndi fashion design nyamba z'abakyala mukazi muwambaza ekintu bw'oba totozimu kuyimba obeera mu time zo zakuja zibina ebintu si byakupapa obeera ngamba omusajja ono siraba kyutikayo owokubiri mu mawulire ng'amegula mukala wabegeta ngamba naye nayenaye okwambala ate kukubadde okuba abantu balina okwambalakyoganze ezizo sizinyumirwa ekintu kyoyogeddeko ekya okubeera ng'abantu bagenda ne bakola ebintu nga tebalowooza ku kiseera kijja mu maaso eyo n'enzijukira amateeka agabakutte ago okimanyi nti okuba ebifaananyi kwata vidiyo biki byonna n'ebisigadde byonna you have to be with a permit kimu ekyo abantu abo abakoze amateeka ago abataddewo amateeka ago oba babadde kitwalanga kirooto oba omuntu yavudde oba n'alufuna osimanyi si kuvuma si ki kuba tebali mu mbeera zaabwe ng'abantu ng'omuntu yeetaaga okusooka n'akeberwako abasawo ne bamukeberako mumbeera emu oba endala nebeebuzibwako abasawo kubanga ekyo ekintu okiraba muganda wange bulamu azi ne bwokyogera bwokitindako obulamu bwange buggwawo buseerebengerera bwe buti nkeera ku matya nkuvuddeko seka buli omu gwenda bayakimanyo azi kati oŋŋamba otya muganda wange nkole ntya nzire kuki azi kino ekikyolaba nze nga nze kitandika kikola nga nze kiteeka mu gamba nti nkiprofayiringe bulungi kuva bbiri kumi n'ebiri yemyaka emeka
munana ndi mu industry as bimeka byemfiriddwa ogama sana ni focusing nze kukuzimba mayumba ni ngamba zino zendeka mu audio zino zendeka mu zimu video kuba nze ndi kwasaganya nze ndi kwasaganya ogama sina ndi ludda wa ekitegeeza at least singa babadde bakwasaganya ne bajja ne baleta amateeka nga nene nabo bayamba ko mu kukwasaganya webale nnyo kani badde beta nze as mbona abona ejembera mu kayumba kange ngamba nganga nji ya chechi dako nji yobula mbubera obutya nandiyo di musasudde ntya nevula profile yange okubera ngo omuyimbi chokka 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 chili very expensive ya uchitegeera sigeza nawo at least sina mu kwode kungamba ati kwata yo kino kwata yo chili sina studio wenali ngenze ne ufukamira ufukamizi kale ne bemba ufukamira distance simula nebako luyimba uchitegeera oba ne bako byenkola kola ngo omuntu bintu bino bebali mukwaka amateeka hansi babeeranga mu nsozi nga tukola amaloboozi ngaabeefuula ab'obuyinza bo bebawa amagezi naye bapulezidenti bamwe bebagasaba nti industry erungamizibwe bebabenonibaniwakati mukulu Benoni Kibuka si munakatemba ekyalabika yali ali mukatemba yali ali mukatemba mwede mwagala kulungamizibwa okulungamizibwa kwe kuliwa okugeza anti Rashita Shari oyina oluyimba lwa tulufunangamu wadde nawulira nduga ya biyimba kyoluyimba olukuba ne lukusooka nosula mukalina olina ko jibaita olina ko jibaita olina ko jibaita UPRS UPRS ya wasula UPRS eyo nagenda yo mu 2012 eyo we natandika natandika njagala ekintu era ne ngoberera ki nensoka nonyereza nga bayinenge gye bagamba nti bakwata ebintu music wo ne bamukwasaganya bulungi nosobola okubanga omufunamu okitegeera kuva mu mwaka egyo gye nkugambye gye nyimbidde omunaana sina kintu kyenali funyumye UPRS music wange ku YouTube bamuteekako asasulibwa tomumala bamuteekako copyright asasulibwa tomala gajja oluyimba okitegeera sina n'ekikumi kyenali nkoze ekyo kyenali nfunyeeyo kati kyokka ate nga bakuzingiza okitegedde mwakuzingiza bala yakadde kabakanjiirwa kuba nti ndi kasabuzi sigeya kubeera na budde buli wanvu nnyo busobola kunyumya na mukwano gwange ono no namusindika eri mu pulogulaamu ya Diana sawa musanvu awo mu kitobero mixi naaba nga wasobola okikwasaganyiza obulungi neera nange wano wemba mufunye era abankoledde amiina njanjagadde mukwano gwange nno gwatulaba ku B24 TV nga neebaza mikwano gyaffe aba Pepsi okusobola okututuusako abaana nga bano ate era neebaza n'emikwano gyaffe aba DFCU Bank nti mwebale kubeera ng'ekintu mukikwasaganya bulungi Rasta totukoleddeyo ka online ki ekyakugaana ekyokutakolaka online sina nze neekwasaganya ne katonda wange ankwasaganya kitegeera kati wabanga tannaba kuteekawo buyambi bwonna busobola kuba nti nkola online naye nga abagizi bange YouTube music wange kwali mu following musubscribing abakubirwa mutambuzi n'akayimba akapya tulumwa nga wadde tuguma tulumwa nga wadde tukola I don't know what to do, I don't know, tell me what to do, I don't know. Atalina nusu, ngolabye omunakwa n'alyawo, atalina nusu, ngolabye omunakwa n'alyawo. Omunaku wa leero tasomese mwana weduke mulago nga tolina kasente nga tolina kasente ulaja na musawo nti nedda paana site kansonga naye kuzogana gwe totya kupa ndabo okatwala nnyo abalala ogenda n'omugamba abalala n'omugamba nyimbiramu n'akugamba ndeka oyagala babba oluyimba lwange ati nze music
abagizi bafa akagamba akasemba abagizi bafa abala ba B24 TV Lester Shari asaba abagizi bwamwe mfollowing YouTube channel yange Lester Shari Uganda subscribing olabe music wange mungi aliko Facebook Lester Shari Roger Bondaba ngabondaba si chuka chuka mulasa tachuka Lester tachuka yefule fule hazi kirungi so basa bamuwagire nyo music wa Uganda mwagire ba basa abayimbi abaje sija gamba upcoming tele muimbi upcoming ali recording ze kunyimbe zuwe lebi mwagire nyo music wa Uganda na na wona bachali ba fever producer ba presenter mutiye ne ngombo ya upcoming mchimu balije ne ngombo ani ngombe dibe te diwo yo ya prime music to contributing badiliye ngombe badiliye ngombe baganda ba okay mugara wange ngenda kubera ngana te ndoza kankulekera kayimba akalu wake mama lekera atalina nusu hazi kubanga toina munusu kwandi badengu la bikabulundi sanuse nyu muganga atalina nusu kayimba tikali political B24 TV olaba we basi ni ona lebo katolo bwama yamani kala wadde mudwaliro yate tusigadde tunyirira akachitegera tegera twakola nenga mugana ange wetu wetu badde na teka tugera kubera nga tuyongera yo na ni program ya Kasaguzi mpola mpola toka ku B24 TV tuliwo kubera nga na tetu chusambera Nandiyaga desu be enakira